Baso kwa kulia, haba avuli jowe wa sembayo. Ate goba dene mumbozi. Omugenya amala kuhuli viza vigena maso. Sabu saja wasima, webaza webaza. Implication za vigena maso. Sawa saja, isawa saja, neyanza yigi. Okumpo mkisa kutandika. Programu yenu. Yes. World Bank. Ya sazewo obuta yongera kwa approvinga loans impia. Eri gwanga yafi. Olwe nsonga anti twaisa eteka lyebisiaga. Bible jensoma engamba nti ensi nga Katonda ye mukama wayo ya mukisa. Bible mune ngamba nti muna olanga amawanga nemwe temwewolenga. Ejo no chintegeza nti obolu sebanja no kwewo la chikoligo. Eranja galo kwewa za World Bank. Olomu kisa kwetu wade. Singe gwango bugwango wabla nga Afrika. Okulaba nti nafe tugenda kula. Okula otegeza. Okula. Etu wade opportunity kula. Okusajja kula. Bwegano okudamu tuwe sende. Akugoba. Yakuwa magesi. Yakuwa kubu. Lumu nabelako mu nyumba ya mwanyi nazi. Nga buli kimu nkifuna. Era omane nembanga nali munafu nnyo. N'okuyiiya nga sisobola kuyiiya. Kubanga nali mpeebwa ebintu eby'obwerere. Ebintu oluusi eby'obwerere biba bya bulabe nnyo. Naye we nasalawo ne ngamba nti ekimala kimala. Kandeke nyumba y'obwerere gye nabeeramu emyaka 13 naye nga sina kye neekoledde ne ngenda ne ntandika okupangisa nafaayo bubi okay. Nali ngambi sigenda kuwasisa mu nyumba ya mwanyinazi okay. Nga ate yaliwo nga libweru ngagindekera myaka 13 ontegera bulungi nyo era bwentyo ne ntandika okukula World Court yabayo ne bajaji ana mu musanvu ne basalawo ne baganti obufumbo bw'ebikukujju si dembe lya buntu. It's not a human right. Nani bagani ne bagamba nti teri nsi ndala esobola kuteeka pressure ku nsi yonna eyeetongodde nti ekkirize okukyusa culture ne Christian values yayo. Lende okutegeza watu uliriza. Nti fenga Afrika. Guna mukisa. Kubanga. Obufumbo bwe kukuju. Sicha wa Katonda. Era Sodomu ne Gomora. Biazi ikiriziwa. Wa bufumbo wa chikabwe chitu. Awono. Chembamba yon kweba za Katonda. Nti Afrika. Tugenda kusajikula. Kuleme kuloza Uganda. Enchane gula tuwa gena ku Pan-Africanism. Nende okutegeza watu uliriza. Nti tetuja kuogera kwanga leo tuchikozi wano. Please, values zafe. Ngawa na Afrika. Tetukiriza ufumbo wachi wabi kukujuu. Leo Uganda yekoze tekerio. Mechagana yekenda dikola. Kenya yekenda dikola. Bavela na wabami. Kekasera tutaandike. Okulawa ntu saving a cent. Kwanga government yafe ina sente zimala. Sabo tu ina sente zimala. Atenga yegamba katigenda kulaba ngekendeza kumbalirira singa bino bigenda maso budget kankubulire zimalirawa bano bananyamba ko kwanalyze nga budget yaffe mu budget yaffe ya trillion 5 mu 2 n'obutundu obugwamu tuina code development budget ya trillion 15 zoka ezisigadde mabanja sente zigenda kukola ebintu ebigenda kuzimba economy zili trillion 15 ku budget ezisigadde zigenda muchi mumawanja esigadde atenga kwezo 2015 kuliko ezaba b singa tunalwanyi senguzi president Museveni nava na gachimachimara nalwanyi sa enguzi kubanga yakwatiride enguzi ani president Museveni nacho no chetubadde muchi echa gundi cha company number plate sichino era chiri chirotetingirawo mubasajja be bebaka lokuchile to kubegwanga then gaba sajja beto gaanti Museveni yakwatiride kugambi ya kwanga yeto edwa ka enguzi singa salawu enguzi tegeta kubera u echo kirizo bagana
Neti njaka kutegeza. Nti tuina wasteful expenditure. Nini nyumu? Wanu, IGG ya vayina tugama anti.